She got a booty down when she bend over. She got a booty down when she turn over. She got a booty down, she put it down, girl. Put it down, put it down, put it down, girl. Yo, this is original man undercover Paapi, straight up. Na chilling on the Kakos. Kakos facts. The baddest. When I'm subscribing, get the channel. ECM Empire. Yeah, we lock it. About to go Kakos facts 25621. It is our local Wadero. Kostina wakabye nyo wavude mdi CM Empire Sajono mazebanga nga mnonya Mazebanga nga njagala mufuwe ngeche nyanja wetu Na ima zene mufuna Sajono mamita undercover Paapi Anzo kuwa gadeo nga tomtegera na isa agara kuleo Kuvanga ilache singira daro kwetaka Mwe wali kutula ba subscribe inga like inga share inga Tumenga temi tuba tumikuwa saganya mungiri ya kami Ya kange ze kakosi Nenja kusama undercover Paapi Asokabu ze kuwa tulaba Yo wagwan bimbo kugama mjaba baba Aba uliza Yes Abalaba Abalaba yeah. Kakos Yes This is the number one man Mugobele ila mugobele zina yenga chakala chatapu Mwana kakos kukula chatapu Chakali Amwe vale kulaba Elamu umile kumwana Ya man Amanya nito was undercover Paapi Undercover Paapi Yes sir Ndata tuna agenda wala Yes sir Uina akaimba kwa kuba But the world was connection. Connection, yeah, Buddha. I think, maybe get to a young at work in a room. Narrows the Alibate Wangi, Alitari Wangi to Akola. Being an open movie, a movie, and Nakabans and Wagarabo, you are such an honest guy, and only down to earth. Simani, what is it in Namukora? To say, our mango, you are about to say, Gamba. Nina Rose is super. That's Sigamant. This is a music piece. Yeah, shake it. But what is open for him? You're not in pain. You're not in pain. Shake it. I need to open for him, but I don't know more about video. Bangi. I told him I'm going to the police station. Yeah. Shake it. Because still, mama, I think it's frustrating. I'm going to be able to buy a movie. Why? Because I'm going to have to have. You know where you're going to know what the video is going to be. I'm going to have to have a seven. So, the video is going to be. It's okay. Anyway, the movie ebizuge tusanga mu entertainment industry. Twagala tusoke tukubire kifananyi gwa talabanga ko undercover Paapi nga gwe mulundi gwo ogusoso okumulaba. Twagala tukweko ku projects ezimu zaakoze. Waliwo oluyimba olubaita Reggae Style gye wataje gwavaakaawo. Idiot, you know, when you're going to send me away, yeah,
Zumu kupoje kusofe ziliwa. Hey, what about put it down? Put it down, yeah. She gotta put it down when she turn over. She gotta put it down when she turn over. She gotta put it down, yeah. Put it down, put it down, put it down, yeah. Oh, yes, hey. Now round my... Inayo vibe untemu. Yeah, by the way. Njagara kusoka kumbanya. Uwagena na ukuba mwenye, wane, nina na mwenye. Nena mba, Paapi. Eno jasinga, uwagena na ugonde, dobozi niligonda, nempria ni meroni zonanga zigonze. Nena atogo inakube. Ata uwe mpuli la dasol, nena mba, atogo inakube. Nimbasa tayo. Choya kala wote chupuka. Choya maya, nimbasa tayo. Kati, ulawa, uwalu mimi kwa ita bebe kuru. Bebe kuru umuli, akuba reke. Watula mchi dasol. Yeda kuwa. Yeda kuwa. Watula mziri, zaba chidia mei, kasi wanya babubi ya wakumi. Sege ya manaijiri, ina bila wakumi. So, that is me. Zendi 99% Womute woteka muntu jabaso ro. Aha, katike chuke chuke. Enyimba zose tokende ko undercover. Zili na videos. Enyimba zona zili na video. Okujja ko idio ya ndabakugira. Nakenda ati video okujja. Okay. Twaka lokate geza tumimbi kwendi na wanwo mitanda kapa. Anyaka imba kapya ka tande ya actually ka from me. Ka from yesterday. Baka ita idio. Atezo nyaba dendo ulira. Manye jona lutinya. No kaka salako. No katuma idio. Idio kati foto yande ka vibe. Vibe sigara. Na vibe sigara ni akakoze. Aya akakoze run on this one mwana big up on yourself bro. Yeah mwana. Ni akola ne kamunyenye. Eh. Ni mwe. Hey, by the way, Ronnie, how you doing? Tinda wanu kiri. Ne umsaje, umsaje mulamu. Eh, avera we tinda ungakwasa kanyinsonga. Kati video to ani agikute, ali mukugate bifana. Video tucha gara kumanyani age. Ninga, ninga ready to film fight. Yes, CM Empire. Ni kufuna hiki. Dream City Music Empire. By the way, big up on yourself, Mudra. So, Mudra, I was a chinese, you know, we know where Zabana and Gab, while we have another die hard, our village complain, Mabenga, while we have another Mudra, while we have another Aiden problem, while we have another Manuela Deni, while we have another Cax promoter, Banavandi, Yavini, Mabenga, Mabenga, yeah. Kati awana wakula chini nyecho kushinga mungu. So, DCMA yo mfune nchia nganga wawoza, mfune nchia. DCMA yo, manager, nga wola banti, tuku wataka na manager mkwa, nyo. So, ya hii ya wechi mkutuna agamba. Usukulo kunyi mbila na yungu na kumeni, leni kuchupa. Mutu ya mkwele banga. Ah, muda la ina wuzi. The twin was very, very fine. The twin was very good. You don't have to take a year. You don't have to take a year. So, yeah, we are just one. Okay. Okay. Walumi mbi kutulina, kutuakala ufanipezinga, ufamusia na faya.
MCT Empire, bamwita Undercover. Ne mugambe ekyo kigambo. Sebo tojja kuma. Ekyo kiri kigambo Mudra kyalada akola ki? Kyayimba. Na sebo. Olaba akukubisa. Mpisaawo. Na kati njagala mubalage gw'abadde akola ki? Ayimbira eri munda ne mugambe ofe fine tumuwero kamize. Ate wagenda okujja mu nyumba ku video. So fa waliwo waka gwe nali ntunuulira eno. Sate we wajja no Dream City atenda bange kintu ate kigenda kitambula. Management zino kisooka kyogenza okwogera ko kyensinza okwagala. Friendship, yes. Katogenza nga manager mukwano. Eyo friendship we banga ebisinga okukola kye. Bitambula kubanga akawogo we kaba kazi. Musooka ne mudda ku kya Seruganda. Ne mutasooka kulembeza kiri. Kubanga kigenza okujja. Ekyamajja. Olwedda friendship esangiddwa weeri. Ekyo kirungi nnyo. So Mudra twagala kwebaza. Bantu bangi nnyo tulabye abantu nga bwe baba basayiningiddwa abalala wamanyi waliwo ebibiira ebyasookawo papa katono nnyo nti twala bangazi gross production twala bangazi bikundi ebibiina ebyo ebyakuŋŋanyanga abayimbi abantu nga babaleeta omulala bamupinga abololo bamukuba emikono naye ndowooza tubeere kyakuyiga nnyo Mudra kyakoze ate kibanga nga kitambula bulungi sisuubira. Lwaki temunaba kukola yo oba mulule nayo? Tugenda kukola. Okay. Tugenda kukola naye lwakuba nti nange projects zibadde zimpitiriddeko. Naye tugenda kukola ne Mudra. Era abawagizi bo batwongere anyongere obuwagizi kubanga waliwo awo projects endala njagala okukolako ne Kenzo njagala okukolako nabo bakunzi bakiba ekiba oyo mwana akolera amanyi alina amasanyalazi amasanyalazi balina kwosi kawumbi nkitegeera wakati nze bwendaba ate put down yono lwajje tuba tukola remix ne shiba obagulye oba tukole eno waliwo kali ketwoyogeddeko kirungi era kyanguwa naye ate bwe kikwatagana ku kano oleda akaliyo ana bakristo bwe yamukubira linuxi fama naye n'agikuba linuxi yali linuxi fama yabamba poyinti ani mirenze fama ogawa yali yali linuxi kati ne panda naye nayo yali linuxi kati bambi nkubuli akayiwawo nkubulire kyenyinza okugamba mwana omukyalo Winishiba mwana big up on yourself. Yeah. Winishiba muzibu nyo. Muzibu nyo. Ate mutanga wa mshinga. Kebwati. Yes. Na Undercover. Wetunda kuchafe. Project season uzo koze so far. Na bulichimu. Aba ntuba kusubi le mochi. Biru vili wabi vili vitia. Na bichi. Boboli ya ubiyo ya kalu kugata mu music industry. Kubiyo laba. Ebibula abula mu ebyo etwagala okujuzaawo oba nawe oli mu kukyagamba nzize kunona music kuba music kufuna sente nange omanyi nze nina kyempita new faces new ideas bwe baamuuma nga musozeewo okumpa amatu bannayuganda mumpe chance eyo mumpakire mugende ku kyano yange musobole okubeera nga munkusinga nina ekintu kyenjagala okukola naye ekibi ekyenjagala okukola music ave mu Uganda ayambukeko okuleme endala nti omuntu yenna mwana oyinza okubeera eyo nuuya abakuba badavidi obagende ne bakuba ebisaawe mu amerika eyo ne bakola bitiwe bakola ebintu bingi naye olowooza kiva kuki abasajja abo balina engeri gye bakodinatinga mukatula david ayinza okuba akola ekibi n'agamba abeegindo ba New York City n'abagamba nzija buli muntu ndeeterayo mukwano gw'omu nga muzungu ekye tutalina ate abazungu tebalina bali abali ebulaya balina abazungu ordination yeeyo okwata mukwano gwo bw'aba aga nti siina sente mugulire etiketi atleast ajja abeewo owagira muntu wo kiraba kati abazungu buli webatulabako amaaso gazibuka naga nono jali artist gye bali abasobole abakisobola olowooza kyetaagisa kye kyetaagisa kubeera na coordination bannayuganda balina ebintu balina okubeera nga tebaagi naye bwetubeera nga tukikoze abantu nze tugambe nga singa abantu bampakira ne ntuuka ekiseera ne ŋŋamba kati aya
kekiseera kati kyokufulumako eggwanga then kuba music nga asobola okubalansinga tokuba luli luzungu lwamaanyi nnyo bo luzungu nga luliki nga luli awo nga nabanauganda okwate ne bali abeeri kuba kyo emunye ebeera ya bano bategeere ki kyoyimba olowooza bali abaasooka mu entertainment industry kyabalemera wa iyo coordination generation gyetulina enensonga ekikola engeri gyeyingiddemu ka internet kan ekibi kyetulina nga bannayuganda bifaako nnyo nogamba nti nze nsobola ndi wamaanyi nkitegeera naye ate tomanyi nti wadde undercover tomumanyi naye fe nsobola okubeera nga mmanyi maneja wagundi wa diamond platinum nofulumako ebweru nokola ne diamond kyekyo diamond kyeyakola nagenda nakola ne oba batya abayimbi webabatwala ebweru eyo ngaomulina obuyisa bwe mwekolakola eyo nemutuswaziswaziwagize eyo kisinziira omumanyi akakyama amamera ebirooto bya undercover tebisobola kugwayo kubanga kyalina olugendo lunene nyo mu music industry twagala kwebaza banafu abagise dsmempire twagala bebaza mwe bali kikwasaganya n'ensonga zonna okuba nti muzikwasaganya sijja kusukao wano kujjako mudra mutumireko nekirandakava baba oinayo kyewerabiddemwana mugende ku peje zange undercover_paapi social media handles otekamu undercover_paapi mugundi mu Instagram ojja kunfuna undercover_paapi mu TikTok undercover_paapi ku Facebook undercover_paapi eri kugundi ku YouTube channel ojja kuba onfuna buli wamu Twitter undercover_paapi nalinjagala kubuza akagambo paapi kannama okumanya nekyakakandakava kokama okalabye tuli bakali tuli bamutamtuli bakali ate kano kali olingi nonno this is ice my friend ice kumanye bayimbi tutonabyo balaba ngaajjamu jaini n'agigaba ngawulira lamwemutta nsumbire ndi woolikwatira jaini eno noga nga muntadde mwemunteeke waggulu mujja laba nezi jaini nga tojja zambula byonna tubigabanga tuyanzanyo tuyanze ngebo bali kutugoberera tugende maaso n'okubanga tugoberera music industry tugende maaso n'okwewagira nga bannayuganda ne bali ababikola naffe tusobola obikola ne tuba nga ate tuwagira abantu nga wano platforms z'abayimbi nga wano tuzirina bwoba nga gyoli kwasujja kuba tukuwa platform ono bamuyita undercover party avudyeri ewava wakabye enyooli ate gwe bayite mudra this time round tupushinga undercover paapi ate naye tumuwanikeyo nga bwabasabye tukikole